Wali ogasseeko cornstarch mu daddies zo nkwaniriza ku Ugandan kitchen. Leero mu recipe yaffe tugenda kubeera nga tukola daddies nga bw'oti bw'olaba ziri so crunchy, ziri so soft. Ngenda kubeera nga mbalaga batya w'osobola okubeera nga ozikola n'ekizimaking okubeera nga ziri crunchy bulungi nnyo. Era mu eno recipe osobola okubeera nga okola ddo emu n'ogiggyamu daddies, n'ogiggyamu amandaazi, n'ogiggyamu ne donuts bw'otyo nga bw'olaba. Kusaba obeere ng'osubscribinga atannaba kuba ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Beera nga ogatta 3/4 z'amata agali warm mu bawel gy'ogenda okubeera nga okozesa. Oluvannyuma muno beera nga ogattamu amagi 2, omakinga sure nti n'amagi gabadde at room temperature bulungi nnyo. Then muno tugenda kubeera nga tugattamu sukaali. Yes, daddies zino zeetaaga okubeera nga zirimuko ekiwoomereze, so y'ensonga lwaki tubeera nga tugattamu sukaali. Oli wa ddembe okubeera nga sukaali ono omu adjustinga okubeera nga asuutinga your preferences, nti osobola okubeera nga oyagala nga ziwoomerera oba okubeera nga toyagala zibeere nga ziwoomerera, so kyonna ky'oba oyagala ky'oba okozesa. So wano oluvannyuma obeera nga wali nameltinze already prestige zabadde tablespoons 2 n'omulinda n'akuulinga, kati otandika okubeera nga omugattamu mu bits nga bw'otabula bulungi nnyo. Jjukira wano tutandise kubeera nga tuli mu kuba nga tumixinga ze tuyita wet ingredients. Then muno mbeera nga ngattamu vanilla extract, ono kubeera nga awuunyisaamu bulungi nnyo era daddies zo zibeere nga ziinamu flavour ennungi. Then nga maze okuba nga mixinga obeera nga wet ingredients oziteeka ebbali, then ku dry ingredients beera nga ofuna ebikopo 3 eby'eŋŋano nga bw'otyo bw'olaba. Bw'oba wasazeewo okubeera nga okozesa bu measuring cups buli eri bw'oba okozesa mu bipimo byonna. W'olaba kaapu era ng'oggyayo ka kaapu. So beera nga oluvannyuma lw'okuba nga omaze okuba nga opima eŋŋano, beera nga ogattamu baking powder, baking soda, omunnyo, then tugenda kubeera nga tugattamu ne cornstarch. Ebipimo nga bw'otyo bw'obiraba mbikulekedde awo, yoyo baking powder wafaanana ne baking soda. Then wano oluvannyuma ngenda kubeera nga nkozesa corn flour. Ono tubeera nga tumukozesa naddala ng'olina ky'oyagala okubeera nga kikwata, like nga mu soups, mu stews ez'enjawulo. Also n'okubeera nga omukozesa mu crispy like baking. So wano mbeera nga mpima quarter cup n'embeera nga nayo ngigattamu ne ntandika okubeera nga mixinga dry ingredients. Era wano osobola okubeera nga ogattamu cinnamon, dalasini owa powder, osobola okubeera nga ogattamu entangawuuzi, osobola okubeera nga oteekamu lemon zest n'ebintu ebirala, nutmeg, okusinziira gwe ky'oyagala okwongera okubeera nga ospicinga daddies zo. Then wonna transparency n'embeera nga ntandika okubeera nga mixinga dry ingredients. Kusaba obeere nga onnyambako okuba nga channel ekula yeya Ugandan kitchen, beera ng'ogitypingamu, ojjaawo obeere nga bagikuleetera osubscribinge. W'onyigawo kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Kusaba obeere ng'oddamu onyigawo, ojje wano wansi ku notifications, obeere nga onyiga ku all, awo kitegeeza ojja kubeera notified buli wembeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku YouTube channel. Kusaba obeere nga onfollowinga, kusaba obeere nga olikinga video buli w'obeera nga olabye. Kino kinyambako okubeera nga video zange zitambula, kinyambako okubeera nga YouTube eziteekayo out there for other people to watch and appreciate. So nkusaba obeere nga onfollowinga ku Instagram ne ku TikTok gye ndi nga Ugandan kitchen. Era osobola okubeera nga ontegeezaako what you think about the recipe awo mu comment section. So oluvannyuma nga tumaze okubeera nga otabula bulungi nnyo dry ingredients, mbeera nga wano ngatta ne ziri wet ingredients ze nasoose okubeera nga ntabula mu ntandikwa, n'embeera nga kati nazo nziyiwamu. So far eno eringanga recipe ya 5 oba ya 6 eya daddies. Nze nkola daddies ez'enjawulo ku YouTube channel yange. Nakolako daddies ezo ezitaliimu magi, eza coconut, nakolako eziri baked n'eziri fried nga tuzicomparinga, era ne tukolako ezo nga zirimu obuwunga bwa kasooli. So ezo zonna recipe gyeziri. Tusaba obeere nga ozicheckinga out. To my returning subscribers, neeyanzizza nnyo okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan kitchen. Mwebale kubeera nga musubscribinga, mulikinga, musharinga, mukomentinga.
kibeera nga kinzizaamu amaanyi. Nkusaba era mubeere nga mugenda mu maaso okubeera nga mulaba vidiyo temubuuka bulango, so neeyanziza nnyo neeyanzeege. Naawe bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusoose okubeera nga ojja ku Ugandan Kitchen, gwe mulundi gwo ogusoose okubeera nga olaba vidiyo, nkusaba obeere nga you put a thumbs up ku vidiyo gy'oba olabye. Nkusaba obeere nga oconsideringa okusubscribinga because tuyina videos ez'enjawulo ey'okufumba ebyenjawulo, snacks ez'enjawulo nga bw'otyo bw'ojja okubeera nga olaba. Nkusaba obeere nga osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. So osobola okulaba nti nno okandira ddala eŋŋano w'olaba ng'etandise okuba ng'eri soft. Wano mbeera nga nzigyayo melted margarine oli gwe nakozesezza n'eŋŋenda maaso okubeera nga mugattako. Twetaaga tubeere nga tufuna ddo ng'eri soft bulungi nnyo ddala, nga ddo estretchinga bulungi nnyo, kwe kubeera nga ofuna daddies nga ziri soft bulungi nnyo, nga ziri crunchy because of the corn starch oli gwe twakozesezza. Jjukira corn starch kyakola kubeera nga afuula ekintu okubeera nga kiri crunchy, takigattamu smell ate nga abeera nga osobola okuba nga omukozesa ne mu nva ne mu kintu kyonna nga bwe nze mukozesa mu snacks ez'enjawulo, mu mpogola, mu soya ne mu bintu ebirala, mu cookies ez'enjawulo. So genda mu maaso n'obeera nga bw'okanda nga bw'oyongerako butter oyo paka nga ddo egonze bulungi nnyo, then oluvannyuma beera ng'ogirollinga mu bowl bw'otyo nga bw'olaba koolabira nti eri ready kubeera nga oginyigako n'eba nga ebouncing back. So beera nga kati ogizzaamu mu bowel, gibikkeko gireke wumule for 10 to 15 minutes. So oluvannyuma lwa 10 to 15 minutes nga osobola okulaba nti nno ddo kati eri so soft yonna estretchinga. Kikulu nnyo okumakinga sure nti ogireka ne restinga, beera ng'ogidividinga otandika okubeera nga agikandamu eyo gy'oba oli mu kubeera nga oteresa, makinga sure nti nno ogibiseeko bulungi kuba singa enaayitamu empewo ejja kutandika okubeera nga ebanga ekaluba. So rollinga mu bowls ez'enjawulo, oba oyinza okusalawo okubeera nga eŋŋano eyo yonna ogikwata wamu n'obeera nga otandika okuba nga orollinga n'otandika okubeera ng'osalamu budaddies obw'enjawulo. Oba osobola okubeera ng'osooka n'osalamu amandaazi, oba n'obeera ng'ogidividinga awamu n'obeera ng'osalamu donuts okusinziira kyonna ky'oba oyagadde. Nga bwe nakugambye nti eyo ddo osobola okubeera ng'ogiggyamu amandaazi, osobola okubeera ng'ogiggyamu donuts, osobola okubeera ng'era ogikolamu daddies bw'otyo nga bw'olaba. So wano nga tumaze okubeera nga trollinga n'otandika okubeera nga osalamu bu daddies. At this rate omakinga sure nti nno already wali wataddeko butto ali mu kubeera nga akyamuka, ogende mu maaso okubeera nga w'omaliriza okusala right away oteekamu buteesi daddies zino ne zitandika kubeera nga zisiikibwa. Era n'eno recipe osobola ddala okubeera nga obeekinga daddies zino w'eri ggwe atayagala butto n'obeera ng'ozenjoyinga mu ngeri eyo bw'otyo nga bw'olaba. So nkusaba obeere ng'osubscribinga, nkusaba obeere ng'olikinga, nkusaba obeere ng'osharinga. So genda maaso obeere nga osiika daddies paka ng'olaba nti nno zitaninze golden bulungi nnyo ng'era bwe zibeera, omale obeere nga ozidraininga on a kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil. Era nga bwe ŋŋambye osobolera ddala okubeera ng'ozibeekinga eri ggwe atayagala butto. Era osobolera ddala okubeera nga osalamu amandaazi ne mubeera nga muganywera ku caayi n'abaana bw'otyo nga bw'olaba. Tukyali mu kaseera k'abaana kubeera nga baddayo ku masomero. Zino daddies osobolera ddala okubeera nga ozikola n'obeera ng'oteekamu ingredients ezo ezisobola okubeera nga zisuitinga your preferences oba abaana bo, n'obeera nga ozibasaavinga, n'obeera nga ozibasibirira nga toweetaaze kubeera ng'ate onoonya walala wa kuzigula. Osobola okubeera nga osalawo okubeera ng'omukolera eziri baked, oba osobola okubeera nga omukolera eziri eggless, omwana we waba ali allergic ku magi. Osobola okubeera nga osalawo n'obeera nga gw'ogamba astojja mukolera za ngano n'omukolera ez'akawunga, ezo ze nnaakabalaga ku vidiyo zange. So kusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga, twerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications. So amandaazi nga gavuddemu nga bwe tugasiika bulijjo, then nomala nozzaamu donuts zaffe bw'otyo nga bw'olaba. So eno recipe omuntu osobola okugikola n'obeera ng'oggyamu ebintu eby'enjawulo nga teweetaaze kubeera nga
ate osooka kubeera nga okanda ddo eya donati ate olyoka oddeko ey'amandaazi ate era olyoka osembyeyo eya daddies. So osobola okubeera nga ebintu bisatu byonna obifuna mu kintu kimu, era nti osobola okubeera nga just osala busazi bu daddies buno mu ngeri bw'etyo nti oroolinga akantu ne kafuuka kawanvu nnyo then n'olyoka obeera nga obusalaasala. Wano osobola okulaba ng'erindaazi liyidde bulungi nnyo muli munda, osobola okuliraba lyonna lizimbye bulungi from the baking powder ne baking soda oyo gwe tubeera nga twakozesezza mu kusiika, era ne wano daddies osobola okulaba nti buli soft buli crunchy bwonna bumomentuka nga bw'otyo bw'olaba. So nkusaba obeere nga onfollowinga, nkusaba obeere nga olikinga. Let me know what you think about the videos awo mu comment section. Until next time, please like, share and subscribe. Ze zino ezimu ku recipes ez'enjawulo eza daddies eziri ku channel yange. That was my first recipe. Then nembeera nga tukola eziri fried n'eziri baked nga tuzicomparinga, ne tukola eziri eggless nga za coconut, ne tukola eza vanilla, chocolate and strawberry, then ne tubeera nga tukoze n'eza kawunga. Until next time, please like, share and subscribe. Bye.